ye nina omusajja gwe nali ndowezzaako myaka ndozanga 2 naye nga seebakangako naye akuba nkombya ngali kuki naye nno nammwe asajja muli basiru temutegeera obadde okimanyi oyo omusajja yalina omukyala nga yazaala nako naye ndowooza tebyaworking out ne baawukana naye nga making sure bwe mba ngenda okyalewo oyo gaayi ngenda n'emikwano gyange meka ena kwonoona buki ng'ogenda nabo abana ate gwe wenna omusajja bw'ofuna bino bye ngenda okwogera ofuna ngayo omuntu abikola goba nga buli wajja ewawe alina okujja n'escort ne mugenda mu hotero basaba bya bbeeyi tebasabaamu kya 15,000 naye oyinamu obukakafu kwabo talina gwe yagenda naye no matter bayaliye wati yafunamu I don't care nali mwagala kwonoonera bwonoonezi andi ekyo kyembadde mbagezako baga nti oyiwa emikisa mukulu Umaru natukana omuganzi Saabeera mu muzigo n'agula poloti yeeyo kyesijja kwogera n'aginnambuza konze ye nga kisenyi kati mu poloti zonna walabye yeno omuntu atakwagala nkugambye akeera ku makya era oba omulaba anti oba n'emputtu atowulira oba ogamba kambikola ajja kunjagala mukwano omuntu atakwagala ne bw'oligula buli kimu biba ekisooka biba tebizitowa gy'ali agenda n'omusajja gw'ayagala amugulidde mapeesa 5 gw'aleese ekyakakadde n'alaba nga tekiri wuwaffe kuba takwagala nennambula bulungi pole nga ntobazi nenvaayo natukanagana ne munnange byenkoze mbikoze lwaki tommegulirako ne mugamba tekebeza omusawo oyinza okunsiga siriimu tekebeza results zonna ezaali okay neŋŋaana ne mugamba omuntu alina okwekebeza emirundi emeka 3 ate nga wayise emyezi emeka 3 gwe mwaka bambi nga yalinda ngeri yakavaayo nebantwala okula ku mukutu kwetuli mwebale nnyo mwebale ddala abeekuumira ku mukutu guno kyakabi nnyo mwebale kusubscribinga okusharinga n'okucommenting ate mwongere kubanga musubscribinga bw'ofuna vidiyo nga bakusharingide subscribinga totunulako obutunuzi n'olaba n'ogenda nedda ssebo nedda nnyabo subscribinga nafunye gundi nafunye emikono gyange nga giraga nti balabayo akantu kamu akalala tebamanya wakajja abantu maybe bakolerenga obalaga nti Tronas Media ku bayo kweri let me explain bayo kubanga abamu kuffe tetwasoma omuntu agamba nti genda ku following Tronas Media subscribe on YouTube mulaba wano we bateeka erinnya nti yenze Fiona Nabatanzi then eno wabeerayo following follower ne likes ndowooza byenjogera oba obiraba kati wansi awo olaba obugambo abamu tebatera tuteekawo kubanga sibalina business ku TikTok omulala ateekako nti simanyanga don't spam like kintu kye bayita bayo omuntu aba ataginzewaawo YouTube page oba weba nga alina Instagram whatever aba abitaddeko onyiga bunyizimu ekyo ekintu wansi ovudde ku line eriko follow biki following onyiga bwe kiba nakyo kikulemeredde genda bugenzi ku YouTube yo otypingemu Tronas TRA ate wali n'akagambo YouTube oba okalaba okoonamu bwotyo gambye kwoyo yasoma nkubulira abasomesa bayina ennaku genda bugenzi otypingemu Tronas Media ejja kujja ogende weeroboze nti n'omuwala gwe nalaba ku Mande yali ayambadde bw'ati face oba ojja kuba ogijjukira ogende onoonye anti balaba ebyo bye baagala tebamala galaba buli kimu
so ndoza mazenzo balagira kasita oli ayogere kimukwatako else bosanga ne eyo story eno ku TikTok page wabeerayo kapati nga basaze kamu babumeka teba tegwayo stories zonna ze mulaba ze tukola kuno ziba zigwerayo ku YouTube full interview ebeera ku YouTube nga gyeri kitegeze eno ku TikTok page no sala laba story yonno gena labayo kamu oba bubiri genda ogirawo obe kukorokota ogikute mubitegedde ebintu ebyo kati kumulamwa anti miranga musiye miwobe musiye omukwano nga gukubonyabonyeza naye banna teribwe gutabonyabonyeza nze sirimu nde katone sibaako webaze eddiini olabika oli mu patisimu mu batisimu anti mbaka tulishowa satya omu otekako omulala oba okoze kajanja ate Fiona ye balina okuwasibwa bangi siri musiraamu era eddiini yasinga okuntama yantama sikanti yantama lw'amateeka ga kuruhani yaabwe toyagala kufumbirwa na mulala toyina wobeera na ddiiki emu ate n'oŋŋamba nti esobola okusatisfyinga abana buli kintu kyonna kyonna nga kiwagira ebintu bwe bityo nkiwalanira ddala ekyo kyokka kikuwalanya omuntu paka okutuukayo ate era n'ennyongero bagamba nti mwerimba tosobola kukeera ku makya nga ne gw'oyina omuleka akyayaggayagga awulira tamatidde ayagala omwongereyo ng'ebiri bw'oko ŋŋambe abakazi abamu mwagala kubafiirako bufiizi bannange era abasajja abamu bagamba mbwakolako kyasobodde n'agenda naye nze mba musajja n'ekino kijja kubanga kirabisaamuko nze mba musajja nga sina maanyi ga kisajja n'alyettanidde nnyo okubeera nga romansi yo etwala ku ssaawa dakika like 40 minutes romansi ey'omubiri omulamba naye obuzibu bwe balina abantu abo baba tebalina ate baba tebalina romansi ate baba bapapa era kituufu beefuula nti tewaba budde naye mukwano mukazi wajja kwenda ayenda nokumbwa kubulidde amazima mukazi we abajja kwenda ayende ne kumbwa teweeta kati nze looya wammwe muwulidde abasajja ze mbawadde amagezi genda ng'olina amaanyi g'ekisajja amatono togenda kunywa bidagadadagala kuba abantu abamu lubaale yabakwata obugundi ayagala mumutereeze buli wootuuka obanga akonkona ng'ogwa obanga akonkona ng'ogwa oba munfuna kati genda otereeze empewo zo ojja kuddamu osambe bulungi naye kati mu nsonga eyo abasajja babagamba bwe kati abakazi kiba kitya mu basajja mugamba bwe muti mwekwasa ebintu bwe biri naye kati mu bakazi kiba kitya kati mulina ekizibu kimu butaba na maanyi ga kisajja kati omukazi ebizibu balina bingi tosobola kigatta kituufu nze omukazi annyogoga sikikkiririzaamu naye oba wali omufunyeeko TikTok page yange bagiyita Fiona Nabatan 77 jangu osooka onyumize ku luboozi olwo kiba kitya then n'omusajja agamba n'omusajja agamba miri abantu nga balina oluyinja then naawe genda ku TikTok page yange twagala mutubuulireko ekituufu okuyiga tekukola kyo tekuggwayo nze njagala bakinnyonnyoleko then omuntu agamba nti omuntu eyakyalira ensiko aba sweeter than bona atakyalira abannyogoga twagala tufuneyo ku basajja mu kitunnyonnyoleha what is the difference n'abatulimbalimba ng'edda mbu bw'otakola agenda kuteeka like mu junction mu masaŋŋanzira batikeyo kasooli enkoko zikuli naye bambi nze nsiima emirembe egy'edda baatukozanga ekintu nga tokakiddwa naye nga bataddewo entiisa eri kabisa mwani agenda kutuula wali mu trading center
mu junction wakati kasooli enkoko zimbojje yenga tosoko kubembu kukafananya kugenda wali mu kuba mu masangazira wakati obero oli kuki swala wabaje oliko kyononya kyogamba nti ne kangome nkole kino kigwe kati ng'okola ekintu ng'eringa bakitabaja daily routine nga nero otakikoze waakiri okukuta ekiro nga kyenyiza okugamba naye waliwo twagalayo abantu ng'abo abaamira pini ng'osobola okutunyonnyola ekyo ekintu banze ninamu okigamba nti teriyo omukazi atakola akwita kunuura wanuura omuntu ekyo kyennyini kyeŋŋamba nze nkiwakana gwe tokiwakana ogwokikkiriza sijja kuwakanya byesitamanyi ate sijja kukkiriza byesitamanyi bo bennyini comment section weeri ab'oluyinja simanyanga okuggyako ab'olwazi bo gye bali I had one of my friend ab'olwazi gye bali nga eno wansi teriyo poto na poto teriyo nga wali mumulizing teweggula naye ng'eyo tuvuddeyo ekyokuyiga ekirala kyendeese oyige mu story eno gwena omukazi ali eyo ng'oli mu kuyisa bivvulu ng'ogamba Desire yafumbirwa nange nja kufumbirirwa kwegyo emyaka nkusekeredde kubanga omukazi oggwako nedda baaba totiisatiisa bakazi tokidda namu wamma omukazi oggwako ng'alagawa nyenda kunnyonnyola ate siriiwo wendi omukazi okeera ku makya n'ojajamya emikisa gyo kwegamba kijja bbaayi ejjanga empeeraayo oba nkyogerenga ejjanga empeeraayo gwe wenna ali eyo ng'okanya like back proposinga n'obusaamu n'ogaana n'okasukira banno obuweta ne bakuwa ebimuli bya banno gifts z'emmotoka oluusi n'ozitwala n'omala n'odda aside the camera n'ogamba nze sikwagala naye emmotoka yo ngitwala sigikuddiza mukwano ogenda tuuka ng'obyetaaga nga tekyali wadde asobola ofukamira akuwaka akaweta kuba kazi iye nga tulabye bakazi nga baba proposinga omuntu akeera ku makya buli muntu azaalibwa in fact aba akyali mu lubuto nga bakukoledde dda butya bw'onootambula ng'otuuse ku nsi y'abalamu kati oyinza okukeera ku makya nga bakukolera nti ogenda mu bulamu bwo nga tonnafa ogenda sisinkana abantu basatu okuyiwa emikisa kyo kiri bbaayi gwe oba oyagadde tekiri bbaayi kyansi nti oba okakiddwa buli omukisa gw'oyiwa tegusobola kuddamu ne rebuildinga ne gukomawo tekisoboka kakati gwe yeeragira ku basajja bw'awoza nkyali muto yongera okujjukiza giri emirembe baawasanga ba 10 ate oyagala kuŋŋamba teyafumbira ku myaka 14 ye teyali muntu oba teyakizisitinga so kastori kano njagala tukayigemu kuba otuuka mu maaso eyo ngo waliyo faaji mwereere ng'otomera butomezi tewali faaji gw'olaba abantu bakoze bintu kyogamba mu bakazi b'ozoolaba wano kati example yennyini twala ya Desire teyafumbiddwa twala ya Desire stories gyenzijukira simanyi oba oyo omuntu gwe yazaalamu oyo omwana Michelle oba baali bafumbo oba they dated ne bazaalayo simanyi naye waliwo wano mu Uganda ne baserebu kati nga Shiba ag'amazima taba kuzaala ze siina muntu gwenzijukira nti yali bba wa Shiba oba boyfriend endongo ebadde kyamufudde bize kati obudde bwatuse n'agamba nedda
kati ekiseera kye kino nedda. Yes, si buli muntu mbu aba yeesibye bwesibi, abamu biba byagaana bugaanyi go ge mazima. si buli muntu nti obutazaala aba yeesibye. Inside gye tutaba aba amunoonya ng'omwana tamulaba nga n'amuwasa tamulaba. naye oba ogenda kuntegeera simanyi. N'abakazi nammwe oluusi mwefuula baakabi. Waliwo akaseera ke mulowooza nga waawo nga mulaba mutambulira mu bbanga. Kikyo kindi mu kugamba. Teeka time ogambe nti kati indisappointinze abasajja 3. Ffe abakazi tulina time gy'otuula ng'oli wekka. Lwaki olowooza ky'abakazi bokka? Bendiko bendi mu ggamba. Kati bijja nkuba nnyo abasajja. Bakwekokkola. Naye kyenjagala okugamba time etuuka. N'otuula mu katebe nga wentudde wano n'ogamba nandiba nno ekiri mu kumbonyaabonya musajja oli. Gwe nasooka. Naye ogenda okuddamu omunoonyeeko ng'ali biwanvu. Nga oli wansi nnyo ku ye. Otosobola mutuukako. Oba onfuna? Era bakazi mwe bammadda temunimba nti teri muntu atejjusangako mu bulamu bw'ensi eno. Muntu gwe yayisa obubi. Nga mwejjusiza n'okaaba ne mukaaba ne muddayo mbadde zizopase. Byonna mubikoze. Naye tetumanyi kiki ekibasumbu. Malala. Na ffujjo. Buliwo olaba nga olaba omubiri. Kati nze nga sinnagejja bwe nti nali sifugika. Ne kati ofugikako? Kati emyaka gigenderedde. Kati omuntu bw'akufuna asobola kukuwasa n'akufuga. Bayive nze ndi mukyala mufumbi, ze bwe nfumbirwa sinoba. Kugamba eba nno nsonga. Nsonga kyeyandibadde kati ng'essaawa zino. Kyogamba nti nze omusajja bwankola kino nnoba. Kati sofa sigirina. Lwaki? Naluzinga buli obufumbo obwetunyumizaako kunkuba. Olw'okwagala neefuula omusajja. Ne kati emyaka gyeyongeddeko, luli nali mu 23 kati ndi mu 28. Kituufu. Kati essaawa zino. Essaawa zino. Essaawa zino nsobola n'obbuulirira omuntu nfundisenga. Si kyalina kinyiiza kunnobya obwavu, nze tebunnobya. Joshua akuwasizza kati akufunya akuwasizza. Nsonga ki gy'olowooza muli n'ogamba naye Joshua n'amala nkola kino nze. Apart from ebintu bino bya omuntu nga musezi biki ebyo sirina kuba kugamba tugambe essaawa zino bw'osituka n'ogamba ovudde ogenze mu bufumbo wali nga bakutwala mu nnyumba ye y'olubeerera nga naye bamutwala we mwawukanira. We twawukanira. Lwaki? Kati nina value gye ntegedde ningaawo waliwo time we twatuukira nga tukola nga ffe ku ndowooza yaffe n'abaana tetubalabawo. Oba kitegeera? Oba omwana asigala wamu. Kati ssaawa zino sitala kuleka mwana wange. Ndaba nina obbeerawo mukuzi. Kwegamba ekisaawa zino. Secondly, kati ndaba okulabirira omusajja kikulu. Nina okulabirira omusajja. Nina okulabirira abaana bange balina okukula nga bandaba ne taata waabwe. Producer ya papa kuwasa. Producer yawasa kuwasa. Ya papa. Tiyasuubira bino bintu okubaayo. Time y'emyaka egyo wansi awo giba gya kwesanyusa oba tolumirirwa. Kugamba n'obwomusanga n'omusajja tokyayinza kgenda mu bbaala mb'osula ng'onywa. Sisobola namanya kibi. Otuula n'omulinda. Kyova nkugambye tosobola kufuuka muki? Musajja. Tosobola kufuuka musajja. Omusajja asigala nga era musajja. Omukazi era naye n'asigala mu kitiibwa. Naye ku kiwuka ekibali mu obwo obutwe dakiika 2 nga wafuuse edda ggwe. Nze ekituufu era siri munobi naye nze sirina kati kisobola kunnobya. Ensonga mpitirivu. Mu nsi muno ekitonde ekikazi kirina kuba na kisajja. Tugambe kati ofumbiddwa seeke. Ne bwanzizaako sirina mutawaana.
just ekintu kyemba ngendo musumbuwamu appetite ya kisenge genda kuba eri on and off naye engeri gy'abaayo ne bali ekyo nakyo si kyamaanyi. Gwe n'olowooza nti ensonga ye bw'abanga obwongo nga bwaze butuniize ku ggwe asobola kubuza kyekyo kubanga nze ng'omuntu biologically neenyinyala kati bw'ona nsanga nga nkitaddeko endowooza nga neenyinyadde kitegeeza ngenda kuba sisobola functioninga. Tugambe ekyo kye kimu ku biyinza okunobya. Tekisobola kunnobya, nfuna ngeri gye nsobola kukikwasaganyamu. Anti kati ye agamba ebyo ye awulira nga obudde bw'aba ayagala kyayagala ate nga gw'ogamba nti wenyinyalamu. Naye aba alina okuguma. Ng'aguma ki? Okubaako ky'ogumira. Teriyo kintu. Ye ng'aguma ki ng'ate akuwadde ennaku azze nga video man kati kiri bwe kiti. Sex ono omulaba Mr. Tronas waliwo omuntu weweegatta nga weegasse nange ngolaba weegasse naye nga nze ndaba seegasse kubanga omwoyo gwange bwongo bintu byonna nga tebibaddeeyo kiba kitegeeza olunaku lwe neegasse nga gyebiri ofuna kirala ne lwe neegasse nawe nga tebiri era ofuna version ndala. Takuleseewo? Tasobola. Ate lwaki? Alina bana. Ng'agenda mu bali abasatu. Which is okay. Ng'osigala awo. Buno omulembe kye nategedde buli mukazi weenywereze wootudde. Tebakuleseewo? Weenywereze wootudde no matter what. Kati n'osigala nga tokyanooba naye nga bakulekawo. Kizibu. Tasobola kundikawo naye nze sikyalina kisobola kunnobya. Akarambidde. Kubanga nakoze era nyingi. Nakoze okunoonyereza ng'okubeera selfish kibi obonyaabonya b'ozadde. Secondly, okeera ku makya n'obeera ng'oli wano wali you just passing time. Teri makulu malala g'okola ki. G'ojjayo era bukya ku makya n'ofumbira omusajja ne mukeera ku makya ne mufuna misunderstanding ennene n'entono n'omuta ate era still oddamu ofuna mulala singa obivaako era ofuna musajja. Singa obivaako ekyo kiba much better n'ofuuka omusista. Singa kale abakazi bonna batuula ne balowooza ku eyo ensonga. Nkibagamba era kati bakirowooze. Okimanyi singa te abasajja babi abakazi babi so tuyige engeri gy'okihandolingamu kuba kyekyo ziro yeki omwavu naye alina okuwasa kuba naye muntu. Kitegeera ale sigamba nti eriyo omugye bali naye justice gyebali abantu abagamba abaavu babaliira ki basi bantu waliwo ayagaga wala nga tayise mu bwavu. Kyekyo nkugambye nti nabo balina okuwasa wonna woogudde oba muzigo oba kati makatuula gamba nti n'abaavu tukkirize tubafumbirwe. naba tubafumbirwe tewali kyakukola. Ensonga y'okuba nga tokyasobola kuwasa kyasobola kunoba nze eyo yokka yempangudde kubanga ebintu bye bimu oleka omukazi omukyafu n'ofuna omuyonjo nga tawooma n'oleka omukazi simanye ng'awooma biki naye nga omutwe mufu tegukola tayiiya ne bw'omulekera emitwalo 3 tosasevingako wadde 5. Okitegeera n'abakazi esayidi y'emu ofumbirwa kuba ogamba nk'oyo okunkuba n'ogwa ku mulala nga ye bannange ebizibu by'ogumira ku ye bikosa mutwe gwe kuva wuwe ng'ogudde ddala. Akati kitegeeza bw'osigala n'onaakuba time egenda tuuka obeeko kyokola ng'omukazi alekeraawo okukubira kikuleetera osigalawo. Tuyiga okulwananga olutalo nga tujjawo ekyo ekireetera ekizibu ekyo. So si kukidduka nga n'egyodda tomanyiiyo. Nze akugamba nze neerabiddeko n'endabira ne ku balala. Ate nenkakasa nti eriyo omukazi ng'oli meant to be kuba wansi wa musajja. Kati nze neezuula. Buli mukazi
si bonna eri abakazi abakola ne bafuna ssebo omusajja amwagalako sex nga ne bw'aba tazze mu kufumbirwa naye ku nsi kuno ey'abaddugavu kuliko abakazi nga bo balina kuba anda basajja lwaki gwe kyokola okoma bbo obulungi ng'oli mufumbo kasita wetaggula ku bufumbo otandika kubonaabona ate bubi nnyo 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 onfuna ana obeera n'omusajja bikimu nga kiri ttiiki okera ku makya noba ne weevuma ensi bakinnazaalibwa Uganda namutandika abasajja batuloga naye nga babeera bufumbo obeera oke okola omulimu ne gutambula obeera very oke olina kubeera awo ng'ofugibwa musajja buli we weewaggula bizibu byonona ze mbabuulidde Fiona nakagwa pondoose si kupondooka Mr. Tronas kye nalabye mu kukula kw'omuntu buli mwaka gw'oyingira oba olina ky'ogatta ku bulamu bwo ne ky'oyiga saagala kunyumya sitole z'abalala kubanga tekiri feeya nakagwa apondoose mu by'omukwano naye toteekako eyo atiko tejja kunyuma nadde olaba kati eno interview abantu bangi bagenda giraba naye bakola ki abantu nga byebatuukako bagenda kwesorting out bw'aba akyalina time addeyo emisinde nga tannalaba bizibu bw'oba wanobye eggulo ng'olaba nti ate oli mu kukyuka awo waliwo roundabout wansi awo ku bypass ali wansi Rubaga bwayise ku Rubaga road wali Busega kyusoddeyo weetoolole bwetoolozo oddeyo todda mu kwetoolola otherwise ogenda kutandika kwejjusa laavu si y'abanafu n'obufumbo si bw'abanafu nze mu komenti ngaawo omuntu ng'oli mu myaka 2 nga gwe tofunangako kikunyiiza tokaabangako mu bufumbo okukubako tekiri nnomo eri omuntu nga myaka 2 takubanga ku mukazi we oba omukazi tanobangako ebyo byo biri oke naye nga gwe toddangako wantu n'okaaba amaziga okyaliyo waliwo akaana akawala kali eyo kakaaba omuvuka yakeebasa mu nsiko kwolwo lwasooka n'akawa olubuto tekaddamu kulaba musajja omanye ekinyizo ng'ekyo ze mistakes ze tukola mu bulamu kati omwana oyo bw'aba mulenzi bamuyita linnya kyo bw'aba yali muwala Samasco bw'anaaba muwala Nansikombi kwegamba ebintu obiraba wano n'oloba ng'ogw'oli ku kizibu ky'amaanyi naye nga waliwo n'agamba kati the difference nti ffe tufuna time ne tugaa katusharingeko n'abalala abo abatasharinga bali eyo babula kwetuga ze nkubuulira buli woyogera ku kintu oba oli mu healing time kubanga waliwo time gy'obeera nakyo nga tosaana kinyumyako wadde n'omuntu nga tali off camera ali off camera naye nga tosobola kimugamba kati time wootuukira okyogera oba owonye kifulumya mwe mubeere eyo munyirire mulowooze nti enkomerero y'ensi wasiiwuuse dda mu wiikendi ng'eyali akugamba banne mwana gwe nkwagala ng'agamba kaako sokoveeyo kayitewo so temulinda kukola ebyo osobola ebintu osobola bikwata mu ngeri ya kintu kikulu akyali omuto topapa kufumbirwa naye toddangamu n'ozannyisa kigambo mukisa guzze ku mmeeza yo zaabagamba wano from experience okay ndowooza
ebintu sibya omusina ku proposing nga olaba oli wa Kabinyo yinzo bba ne bagayinga bananga bonna olaba babbeyi nga olaba na ku propose nze sigobadde kisubiramu kiriza kuba omukazi aggwako kali ne Desire Luzinda oyo lwakubanga kati mulokole tasobola kugamba story bwe yali bamuyitamu bameka yafuna disappoint y'abantu bameka you get tayina naye ng'ekyomanya ekyamuzirisa baali basajja bamuyitamu ge mazima agatakaawa baali basajja bamuyitamu kwe gayagamba kugamba lulinga luguudo lwa Masaka bannange I am on wedding am I dreaming these people is there for me oba kyekyamuzirisa teriyo omuntu alokoka kati kankubuulire abantu lubaala amala baluma ensi neefunda n'agamba kati kanfune wenkwata ntikka ebizibu byalina abitikka mu kyaki omwo teriyo omuntu alokoka nga teyeeremereddwa nekubudde mazima awulira nga ensi tekyamutambulira nga yassako efuuse triangle emukola bweti pa n'agamba kagende mu kyaki ne Grace Nakimera kati ebintu byakolanga edda ze challenges zafuna kati kubanga alaga pastor nate yali muyimbi ayambala obukete kati kyekyo Desire ekyakuzirisa mukwano nga sikutiiridde baali abo abaakuyitamu nga tebaakulamu value ya mukolo ng'ate wali weemala gwe mu kulabako oli olaba oli perfect oli mulungi figo oyina yaaki yabali bennyini nga ggwe olaba teri kiyinza kugaana kyagaanye dda era toba kulokoka ntererere Vixen yali kuwasizza mubondinze nnyo mu by'omwoyo man of God man of God woman of God uno bana toddamu kati olaba waliwo omuwala bamuyita millionaires girlfriend yafiirwa mami we juice basika ne bamuproposing n'agaana gwe basabula abaana bakumutala then ne baddamu ne Tronas Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugango ogukuluma jangu mu Tronas Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambazi ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 Tronas Mart Store bakafulu mu mifaliso Chembade mwagalize mbaze chibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuko kyekyokuda mucho bya dry cleaning services twaza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuko Katete stage akukalongoti ku kkubo erida ekyebando leta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwaleze ku bbeeyi layisi okumanya ebisingawo tuba ku noti 7 ana mu 2 ana munya insamvu mu mukaga Tronas Edwin Paul akkiriza naye singa neyo yagiyiwa nayiwa neyo kusatu mu nsi muno tulinamu emikisa 3 gyokka no matter what gwe wakana kati wakayiwa emmeka nze gyonna nagiyiwa toyinayo chance endala Katonda ajja kuwa chance endala gye kujja chance ejja kujja ate nkulimbe nfune chance ejja kujja endala oba omusajja ono neefaananyiriza simanyi aba neegombye bwegombye naye nga kyekyo Mr. Tronas ze zonna naziyiwa nga neefudde owakabi kati bigenda kunvuma gwe wayiwa ebiwe chance zijja kujja sigamba gwe agenda okukomentinga nedda chance zigenda kujja ne kati mmanyi butya bulina okikola kyo omanyi kati
wabeerayo kye bayita bagamba nti bakuwadde ziri 3 ne wabayo ne excess. Nze kyensaba kirala sina mukisa gumala gwenjagala gujje. Kyensaba nja kikugamba nga tumaliriza. Kyayagala nange nanyiiga. Naye nga neenyiigira nze neenyiigira. Sina muntu gwe nanyiigira mulala. Tokyayagala? Oli munyiivu. Sina gwenjagala mulala kujja. Watukomyewo guno. Kubanga gyonna nagiwa mu busirusiru n'obuwumbatuutu. Gumu 2 3 n'obuwumbatuutu. Aneefudde wakabi. Ekisooka nze nakulange ndaba sigenda kuweza myaka giwera gino gye ndimu nga sifuuse serebu. Kyakulimba. Kati gwe yenna ali eyo ng'olina eddoboozi eddungi n'erisinga erya Rem oba Julian oba Celine Dion nga kyekikumanyiiza omusajja ogenda kuziikibwa nga tofulumizaayo. Nze no nafulumyayokko bu audio wadde tebukubibwa nze mbwewuliririza. Ku YouTube tebuliiyo mpozi ku page yange. Nze siwandiika luyimba ne bawandiika. Ziri mu kitabo kyange mu kisenge kyange. Oba onfuna naye ng'atengezezzaako togamba mbugwe tomanyi kwepuushinga. Genda ku Fiona Nabatanzi olabe baseepuushinga. N'ekyeyo nno nagenda gwe yakandaba. Nayimba n'ennyenje ne zikunkumuka. Nayimbanga ku mikolo, nayimbanga ku birthdays z'abaana. Awo ne wa Kenzo nagenda, ne wa Luna ne ntuuka. Awo we nakoma. Naye gwe tokimanyi nti bw'obeera n'eddoboozi eddungi be bakuteeka ku seeti wali ne balaba ng'eddoboozi buli omu agamba ono n'amala bamutuuza wano ffe tuba tetukyalina gaapu buli omu akuvumirira ng'olina okuvaawo. Kyekyo n'omuntu yenna ng'olina oba talenti yakuzina nga ggwe olaba ekusingira n'obufumbo. Ojja kufa nga tofishalinzeeko mu vidiyo yonna. Naye nga ggwe mu mutwe mentali yeegamba olina okubeera. Sikumalaamu maanyi. Naye nkubuulira mazima weesootinge. Nali mmanyi kuba nali mmanyi ozannya, nali okuzannya zimisikiti, firimu, kuyimba. Awe nategeera naye mu firimu wafunamu. Mu firimu wafulamu. Wafunamu omuntu n'akwolesa ku kantu. Nafunayo first born by the way. Si wabi naye yakwagala lwakuba otali mu mubenjulira. Empisa bubi nnyo. Kyengezezaako okugamba mu myaka emituufu oyo oyinza n'osanga nga desire ekyamudibya tuuka waafumbire ku egyo emyaka. Sokoleke. Eyo tutuuseyo ddi? Kwali kudiba. Nfudde. Samboda kwetaaga, sambadewo tajja ayinza offa. Oza yali agamba ani? Kati olwo baamuzaalamu omusajja takyamufuna bulungi. Ngamba Shiba. Okategedde? Yampa. Ye Mungu yampa. Omuntu angowinga diipa kyova yazaala bamugowinga diipa. N'azaala. Kakati ebintu bye ndi mu kwogerako. Mutekinge example ya Shiba oyo gw'olaba yeekuuma n'atuuka n'okukola nga interview ng'agamba ye tayagala basajja. Tulaba omukazi nga Shiba ajja afumbira bamukuba embaga ng'era bw'azadde nakati abamu nga nze tukyawakana. Bamuspamdoninga, bamuyita mu maaso, kulumuteekamu. Accordingly ku bye yali ayogera mbu ye n'abasajja tebakwatagana era ayaga kuba free. Ng'abanoonyereza baakuno. Kati muli mu kunoonyereza. Singa abanoonyereza baakuno baba nga beegatta bwegasso zzaala. Kiba kitegeeza mukazi era taliba ki? Taliba musajja. Omuntu azaddewo ayinza olemwa okufumbirwa.
Kiba atya kufumbira musajja, kuyonja musajja, kulabirira musajja kyatya. Vula ayagala kuba yekka ng'ali free. Egamba tasawa bufumbo bwa boarding ayagala bwadde. Bunafu bwe bumusumbuwa. Ego. Nga kyoba omanya kati Shiboy omulaba. Ne Desire. Baali baagala ofumbirwa naye balabika we baafuukira baby ntwala nune ku ice cream kati awo yali tafugika. Ng'oyinza otogga omuwase nga ye alaba agenda ku earninga billions za sente. Naye kati batuufu balaba ke kaseera sente bazifunye buli kye beetaaga bakifunye. Kakati ddayo eri nkugambye 0 ye ogwe n'ogamba eno 0 eno ebamuleeta eno ebeera mu numbers. Si kyekyo. Tuuka ku nsonga. Ensonga yeeyo. Kubanga olina ensonga gy'oyagala kuyisaawo. Kati kiba kitegeeza omukazi ne bw'oneegyako otya. Ne bw'onookola otya. Ne bw'onoobeera ng'ekitanda bakikuzimbidde awo waggulu awo bawosula. Olaba n'ennyonyi era egendayo nedda. Ojja kufumbirwa, ojja kuzaala mpozi nga tolina ebizaala nga tobirina mu bubuto. Kyonna kye kiri twewagira bwereere. Bagambe na kano nti era musajja yalina okwebakako. Ate nkiddemu ng'okyogedde. Kyekyo. Temuyiwa emikisa nga mulowooza mu maaso waliyo emikisa mingi. Kagamba bw'oyiwa ogusooka Jaden yagamba ogwokubiri weegendereze. naye bannange ebirungi biri mu maaso mutulagirire wa we biri kuba twatuuka. Tetwabiraba. Tetwabiraba. Okitegeera? Kakati ngamba njogedde ku mukazi. Njogedde ku mwana muwala. Gana propose esooka. Ey'okubiri gigaane. Maaso eyo waliyo ekinene. Gwe wakiteekayo. Ekinene ekyo ky'ogamba. Kakati ssaawa zino bye njogera bya reality nkooyo otambulira mu birooto byensuubira nti gye biri nga tebiriiyo. Ali mmanyi nja kufuuka sita. Not yet. Obudde bukyali. Ebirungi biri mu maaso. Ndabanga kati asigazza obudde bw'okuza abaana bange n'obbaluŋŋamya. What is bad, what is good. Ze nkubuulira. Zaalinda bazzemu okwekyankuula. Hey! Bu music ansinga. Gw'omanyi omuntu okufuna mu music asacrificinga kyenkana ki. Business ensingira birala. Nina manager omu gwe nali nfunye n'angamba Fiona olina okuloga. Kati abantu nga nze njagala nnyo ebintu by'abajjajja nate sisobola bintu byakuloga. Mukwata buno. Mukwano oyinza obbumpa ne bumera n'envi. Ne bumera envi nga buli awo. Not everyone tali meant to be kubeera mu budagala ddagala kakati. Bwe mmanga so akozesa Katonda baakera ku makyo n'ampa eddoboozi nga so adikozesa kufuuka kyenjagala nina kupaatiikamu ebyo. Manya leeta enjiibwa, leeta ekiku, leeta ebyo ebintu ebityo. Mba sigenda fuuka. Lwaki Katonda takolako obw'olumu n'ennyimba nga simaze kuloga? Nga sina sacrificing mbi gye nsoose kukola. Kyokka omwana ono mbwe ekiku. Basaba obuntu eyo nga tebutegeerekeka. Omuntu agamba emmana yaggoonya. Kati nze eggoonya ngikwate ngisale ngikijjako nkole ntya. Simanyanga kana akaki. Squirrel yeki mu Luganda. Kamuji. Kamuji ekwatika. Kamuji ekwatika. N'olwekyo bammaada battu abakulu n'abato mwekwate bulungi. Abaana abawala abasinga talina kirowoozo nti omuntu akusaba ebintu ebyo okkwejjako. Abawala abasinga obulungi bali mu mabaala kyebuuze lwaki. Abawala abasinga obulungi be bali ku stick out. Ye stick out ekyaliyo bannaye. Mbamba kyakaze nze simanyi.
be babeera ku club governor interest nno ya $5,000 nga teri kiriyo kutulayo butuusi ate buli katebe k'otuulamu price yako y'ekyokunywa ndala ng'agenze kwetega kyogamba aba tategeera abawala abalungi be bali ku timeless gye bali olw'ensonga baayiwa emikisa gyabwe tekyali n'abawasa balya n'abajja babasanga okulyako buli ne bagenda kulyako n'aleka nti alina omukyala eka nina mukyala wange hi Fifi how are you kwagala kulabeko ddi bweriti ne bweriti mwedeti ng'olyayo nno bimeka nga teguggwa kasita guggwa yena kuddamu okuba nga bw'akuyamba nga wamugendera batakya akukwata nakwa programu enfu paka gwekowa alina omukyala kati beera ng'oli mukazi gwe bagamba nina mukyala oyo omukyala gwe boogerako nga yeggwe lwali osanzeko omuntu ng'ali agli ng'ali aweereza omwenge mu bbaala oba nosanga omuntu nga mubi mpamu eddakiika 2 nsoke nkola okunoonyereza omuwala nga mubi abamyufu ng'aweereza omuwenge munoonya simulaba teri ate ebisheeshe ebyo anti muna ebyo tebifugika biringa shiba tebifugika nsanga omusajja mufumbira babuulira oggonyola emmere n'omulawo kwata tesifugika oli mu bbaala empewe ali nkozeko mu bbaala Mr. Tronas emyaka omwo gyansumbuira mpewe ekufuuwa naliko n'ebbaala eyange nga bw'obimanyi naye ng'enkuba bwetonnya nina n'olukusa oluzzaawo ko ne nnyingira mu buliri ne neebaka gwe bakozesa talina right olina right egyeggama naye olina ogyeggama nga mu compound omuba obutebe temuli muntu atuddemu nga tebuliiyo ekkuba bw'obutegula naye oluusi okola ova waka ova gy'opangisa n'ojja kitegeeza oba ozze n'olugoye lumu na sweta kayino n'otuuka mu service ne bakugamba toteekako sweta uniform erina okuba nga erabika empewo n'ekkuba amatama n'onnyogoga n'onnyuka nga bukya n'ofuna piki n'ekuzziwaka ne weebaka nga n'omubbi bw'ajja ne bwakoona obukoonyo oluggi tojja kuwulira ng'oli okooye tofunyeeyo nno wadde gw'osaavinze yasanyuse kuwa katiipu bamala kusanyuka eyo oyinza osaavinga katebo nga kaliko abaana omukyala n'omwami ojja mboozi eyo ojja gituwalula tegeera kazinaga bambi yo nice daddy yo kumanya abakazi abalungi abasoma si bano abataasoma mtu ataasoma bw'alabako ennyingi esusse atandika kukuba maaso mabi yoono ayagala mutwalira omwami okuntwalira omwami wange so by experience mbabuulirira nga nze bebeera awo kere ku makya toyagala kukola oli munafu n'obufumbo tobwagala kiba kitegeeza ku bibiri ogenda wunzika oli malaaya nga weetunda anti bagamba ezo tezikooya ziriyo za mangu toyagala kukola toyagala kufumbirwa kubanga ate bw'ofumbirwa si abasajja aba weeyinza abakuwewudde kyokulya oba ofuna kyabwereere ate ng'osobola n'osevinga ng'olina amagezi kyakulekedde ekyebiri ki ekikulisa ennyama buli lunaku kyennyanja lyako ku kinyeebwa tereka 5 oba 7 tulina Nakaggwa Fiona Fiona naye maama agambye chansi yazimalayo ye nina omusajja gwe nali ndowezzaako myaka ndozange 2 naye nga seebakangako naye akuba nkombya ngali kuki naye nno nammwe abasajja muli basiru temutegeera
obadde okimanyi oyo omusajja namutambu yayina omukyala nga yazaala nako naye ndowooza tebya working out ne baawukana. Naye nga making sure bwe mba ngenda okyalewo oyo Guy ngenda n'emikwano gyange meka? Ena. Kwonoona buki? Ng'ogenda nabo abana. Ate gwe wenna omusajja bw'ofuna bino bye ngenda okwogera ofuna ngayo omuntu abikola. Goba. Nga buli wajja wa alina okujja n'escort. Ne mugenda mu hotelo basaba bya bbeeyi. Tebasaba mu kya 15. Nawe oyinamu obukakafu kwabo talina gwe yagenda naye. No matter. Bayaliye wati yafunamu I don't care nali mwagala. Kwonoonera bwonoonezi. Andi ekyo kimbadde mbagezako baga nti oyiwa emikisa. Mukulu Umaru natukana omuganzi Sabeera mu muzigo. N'agula poloti yeeyo kisijja kwogera. N'aginnambuza konze. Ye nga kisenyi. Kati mu poloti zonna walabye. Walabye yeno. Omuntu atakwagala kugambye akeera ku makya. Era oba omulaba. Antu banemputu. Abane owulira. Oba ogamba. Kambikola ajja kunjagala. Mukwano omuntu atakwagala. Ne bw'oligula buli kimu. Bibe kisoka biba tebizitowa gyali. Agenda n'omusajja gw'ayagala mugulidde mapeesa eyeetaano. Gwaleese ekyakakadde n'alaba nga tekiri wuwaffe kuba takwagala. Ne nnambula bulungi pole nga ntobazi. Enva natukanagana ne munnange benkoze mbikoze lwaki tommegulirako ne mugamba tekebeza omusawo oyinza okunsiga siriimu. Tekebeza results zonna ezaali okay. Ne ŋŋaana. Ne mugamba omuntu alina okwekebeza emirundi emeka? 3. Ate nga wayise emyezi emeka? 3. Gwe mwaka. Bambi nga yalinda ngeri yakavaayo. Ne bantwala okulambula ennyumba ng'ewedde konze nga ani abeere ne watali masannyalaze. Omanyi okwekwasa. Weekwasa kali naye nga bambi olaba tapondo kagamba njawangula. Tewawangula naye. Gwe wefiiriza mikisa. Era bangi olowooza nze. Je bali kugambe babeeraawo mbwe ebirungi biri mu maaso. Sinkyali muto. Naye maama oba kano nkwogere bannange. Ogere kuba nange sina kenneerekerayo. Olugambo luno bannange. Lulungi nnyo. Waliwo omukwano gwange. Ng'akwata omuwala ng'agulayo ennyumba nga mugamba munnange. Kiri gye nkufunyeemu omwana. Ate nina omukyala. Ennyumba eno ojja kubeera muno n'omwana wo. Omuwala ng'ali obuka ng'agamba ani gwobeeze eno omujja mu tawuni n'omuleeta eno mu kyalo wa mwana waani banaye nga mumanyiira biki namugamba nedda okubeera mu kibuga ng'oli mu muzigo n'okubeera ng'ovudde mu tawuni ng'oli mu nnyumba yiyo ng'ate okugenda mu tawuni nusu 10 takisi ddala kiki njawulo ki tomanyiira mumanyiira nnyo omanyi mumanyiza kajanja n'atabuka naye busobokera ku mata ne bagiteekamu omulala ye n'abulirirwa nedda ng'awulira ayagala akkirizibwe mukwano kwange yakaera ku makya n'agamba waayi jangu ennyumba tugiteeke ku katale tufune sente zaffe twali tuzeefiiriza ng'abatazaagala yali wasirizaawo omulala n'amunyiriza ebukya ku makya oli n'alaba ku mujja we n'agamba bambi nnyamba oyo omujjanga agende ntuule bwe tutyo bwe tugiyiwa kati ayinza n'obba ali mu muzigo ng'ate gwali omwetya kati ali mu muzigo gwali omwemu mwazungira nga minzaani ze nkubuulira bwetyo bwe twejaka ne tubanga ewaffe abalina amatiribo n'ennyo kumbe ku bunaku kwe tutudde weereesinga bwereesinzi era bwe muti linnya kaboda osange ani alinnya kaboda nga wupa zijjudde uba bireke yani abadde ayagala munne kale munnaye kantekeko awo omukaaga bakuleete
oli mu budde bw'omala oli mu kulubuka oli mu kulubuka nze nkubuulira era naali yagadde kuwandiikayo ka movie newe kabanga ka series nga 20 parts akwatagana ku mistakes girls do. Wandiikaawo nti mistakes girls do. Wandiikaawo nti weewasiira bwereere okulubuka. Weeresingira bwereere okulubuka. I repeat. Abakazi mweddeko muterere. Ojja tukanga naawe abaana bozadde mu basajja tolina ngeri gy'ogenda bannyonnyola nga kyovulabo abasakazi abamu beesanze nga bawasiddwa abasajja ng'alinga yenkana mutabani w'emyaka. Abaana obadde manyi nalaba akaana wano nga kamyaka nga 11 nga kagamba mama waako ngenda kutwala mu mbuga z'amateeka wakalaba. Kana kamyaka 11 ne kagamba maama njagala ondaga ate nno naddala mu abazaala abalenzi njagala ondaga kitange. Yes, nakalaba. Osooka n'ondaga gundi nangulira ebitabo. N'ondaga tekitegeeza nti nabo abaana baba tebalaba so bannaye tukontrolinge vagina zino. Tange ne mukazi we mutaka. Tufuge vagina bw'oba okyalina chance eddewa omwami wo tata w'abaana ng'ali singo nga bamuzaalamu baana babiri. Bw'omusinkana wali ozaddeyo omu. Please abeg go back and sit. Tuyiza butasukka wa. Oyo tata w'abo abaana ababiri. Yajja kugumira oli omu gwe wasooka ozaala. Naye moving forward in maaso eyo ate oli ajja kulabanga ebyo bizibu. Abo abaana bizibu. Tetunnabeera tugenda sukkawo nze nkyayogera. Ngamba abakazi sina baana. Omwana omuteno video giyiteko naye ate giwuliriza oyige. Omwana omaze okusoma. Twagamba nga bwe nkula njagala mbe musawo obusawo obufunye omulimu oyina profession. Oba otandise dampinga abasajja nzeyo simwagala ako kampi oyo mutini nnyo sitonda bandi munene netaga omusajja kati olwo njogera ku nze netaga omusajja ayinamu wano namu ku kifuba zaaka katono mukwana njagala yevuga. Sirinze fani wa mmotoka kubanga siri fani wa mmotoka nze waba ne piki nazikyawo. Sikulimba Mr. Tronaz. Singa oliyo abakazi nga 90% balowooza ku mbeera eyo nti bassa emikisa gyabwe bagitattanye. Tumala kwekoona ne tujjukira okubuuka naye ggwe atanneekoona ng'eno vidiyo ekusanze weesiimye. Tosuulanga step. Obadde okimanyi nti omwana azaalibwa n'afiirawo teba nsobi. Bino biba byakwekwasa n'ogamba bannange omwana singa twamwanguyiza delaying eyo gy'oba olaba nga mukola buno mukola buli yeba time ye nga walina okugendera. Gwakulekera ensonga egamba mbu tuluddewo mutuusa mu ddwaliro kye lwakyafudde. Tuluddewo salawo bamusale nga ate omwana akooye. Yeeyo limiti Katonda gy'aba yalimitinga nti akomaawo. Naawe omukazi ali eyo olina abakazi abasajja botekedde okukomako. Bw'aba 10 lwerwo. Proposing emirundi emeka? Olibwa abasajja 5000 mu bulemu n'akuwasa. Ye yaproposinga yalina okuba bbaawe. Omukisa wagushifutinga. Kubamu akafaananyi k'5000 mukazi. Kubamu akafaananyi k'5000. Kino omuntu gwe nalaba n'agamba nti ye abasajja bwe yakebaka nabo loole agiwezezza ne buno ne forward. Kakati oyo golowooza ye malaaya afa yeegasse n'abameka. Toli malaaya naye weefudde malaaya. Yenna gw'obadde otuusaako message emutuuseeko.
Era baba ategeera kitegeere. Nabonyabonya Umaru. Twali tukyali mu muzigo by the way. Tutudde ne mikwano gyange giri emyonoonyi kulya nga bubizi kunywa gane bye tutaalye. Byonna mubitumya. Tubitumya paki tubisuule. Tutudde ng'omukyala ajja. Ng'ayingira akana kambadde bulungi ekkanzu y'Ekisiraamu. Tuli ku movie tulaba amagulu tutadde ku mmeeza. Ng'amugamba Daddy gundi bano tubayita tutya? Like baali baayawuka ndowooza nga basigaza mwana naye nga ndowooza laba kyekyonkyona nga bw'obimanyi. Ng'oli alyoka ayimirira ng'amugamba ono mukazi wange bano balamu bange naye nga baali bakwano bange. Naye olw'okuba njagala naye bannaaye nno nammwe temutegeera. Oyimirira otya n'ofuna obuvumu obwanjulira maama w'omwana wo ono mukazi wange bano balamu bange twambadde obukete tetunyuma na kutunulako ne ssebo nga omuntu azza yambadde decent omugamba ono mukazi wange bano balamu bange. Kati omukyala ajja mbuukira embwankube omusajja yagendayo nga gaadi n'asooka apakira oli. Amukubira muntu gwatalabangako wadde newaafuka. Wadde bwalamu bange ono mukazi wange banne oyo omusajja yakuba omukazi. Mukuba kuruwo. Gwe tomugambako nti muleke. Ng'alyoka bamukuba ne bamufulumya ebweru kyali kikomera abapangisa n'empya nga bakumya olutalo okuba otya omukazi maama w'omwana olw'obwo bumalaaya. Nenvaayo ani bamuyita malaaya ani kukuyita malaaya ate akomyewo bebi toyomba anzigaliddeyo. Sabudde omanyi zino solido z'amasannyalaze zino ennene. Naye naawe tewawona. Baakuba omukazi ng'avaako n'amaliba naye kale bwe nadda ebbali ewaffe ekyannuma teyakubye mukazi. Nze yali talina kye yafunyeemu wadde kwonoona bwonoonyi. Naye baakukuba mukazi gwe. Ne bakuwa ne risiiti landiroodi ye yataasa. Naye twesiba kuba tatwagala kali naye simwagala naye ng'afuba olabako nze nali saakusanyuka nga sikwagala. Kwonoona bwonoonyi kuyuzaayiza buyuzaayiza okumalamu kajanja. Kati essaawa zino wejjusa oba tosaakuzza. Koyo tewejjusa. Saagala nze sitera ebintu kasa mbikola nga mbitegeera sitera byejjusa naye obulumi bwo bujja nawulira nga kyewakola tekyali kirungi. N'ogamba obwayise ne bw'okola ki obwayise tebuyooleka. Kati eno message yammwe mubeereeyo nga mulina amabere bwe bati. Sibulaba tulaba tuve wano. Mubeere nga mulina amabere gattutu. Bakugamba buliringa omutima gw'egundi. Gw'embogo. Darling. Wajja ddiba n'ettutu. Bano abasajja ba wano bajja liseeteza. Bajja liseeteza. Mukitegedde gwe naayina talenti ng'otandise osukkulumya. Munze tata gundi. Rehearsals nzikola bweruti ne bweruti. Nakyo kikuluma. Njagenda. Bwolowooza ojja kuzannya firimu y'ebirooto ekube world wide bakuweereza award. Sibyangu nga bw'obiraba. Mpozi bagamba bajja gaseeteza nga ki? Bajja gaseeteza nga ki? Amakya amabeere? Era alina ofuuka stokes naye at least kyana yalikoze bw'ati. Naye omusajja takuwasiza takoze ekiwabula alire seri good. Onfuna. Mubeere bulungi ebyo byange. Muyiwe emikisa nga mmwe bakatonda abategekayo emirala gw'oyiwa gwe guddayo eri. Gw'oyiwa gwe guddawo. Abakazi abalungi okudibako tukyadibira ddala. Ndowooza ategeere gwe bw'oba ng'olina omwami eyo ng'ate togambwako ofuluma w'oyagala w'olaga tosiibula togamba munno nti wayi nina gye ndaga bikole ng'okimanyi essaawa yonna. Tiimu nno kunoba tonobeera mu kisenge owulira ng'akulabikidde bubi ng'olwakoze ebikunyiiza okomewo.
enagenda okudda ng'oli mupya. Si kyalina kisobola kunnobya kati kuba byonna nnabiraba kati. Wano we tukomye tubagamba nti mubeere bulungi. We sign out.